sigara ngolaba tugenda kugaba ticket nyongero kwebaza baganda bape munayo tade mwaka sente mu David Lutalo baganda baba SPC Grain Millers babo muganda wange baba amaze dokwanga batwe gataku nyongero kwa mukisagoto na bakunzi wa the airs mama Afswah mama Afswah ekitako kiba David Lutalo. Mbalamu siza kwa na Uganda, ama nyama masu enatete, omuagizi wa David Lutalo. Lukurwe. Lukurwe. Nemu vyo nomu imbi wafe siwa kugerera, siwa kukuba make up, siwa kusiga vizigo yete, sete, seda. Chemba savanze wa na Uganda amba manyi mwagareti singa, mujenga avili muenda kuliketi ovo. Mwabali yaba wazambu simanya kuliketi kofo David Lutalo vichivichi guno mulundi mwemba selavido bagu wakusatu. Sigwe kusose chitegeza za chikola nekuluno mwemba sabate tujanja waze nyo mukere koko kwato vude. Chintu chikulu nyo sawa nyemi yangu njia kubaja gude woda. Mane jangabu wabagambia security egenda kubate muwa muna kwera likira kona egenda kubera kiria. David Lutalo Omuyimbi aine pisa asane chisinga. Asano obuwagizi okuva ku kapapaala nze muwagidde kuva ku kapapaala ye Muyimbi atanswaziza ye Muyimbi akuyimbira non stop nga ta flat nze konebo jana omwana wo nebo jana etata ne nazalawo David Lutalo ayimbira emyaka jonna jango nyumirwe ndongo nze nga mama swe na tete timu banyarwanda nabakunze da tulinze lunaku lokaloka David Lutalo atuwe kisinga chemanya kisobola banange tiketi ngayo baba gambye ku sibyangu za tuse domainze bagamba omwana jamanye kuba jetonya kanjogerere sibyangu sibyangu jangu buli kimu kigenda kutambula bulungi teri bya kutukula teri makona gonagona nga nomuyimbi waza kuyimbira ebbanga lyonna lyonna nga tayina makona gonagona Lutalo muje muwagire bana Uganda mbamanyi mwagala ekisinga gwajja okulaba mbusimanya bikiruli papa misa kisemakula yabagambako nti gwajja okulaba ebirala tojja wabula ayagala okuyimbira banange nkusaba saawa nyanga watusedda Bukedde TV mbebaza mulayini abantu okujira kuti ate ffe endongo nkubuulira ebigambo bino yadde saagala kusuna endongo ne bwemuwera ku ttaano ez'okumakya nebo muwera kutane ezokumacha tujiba kuba mpaka tane zaruri tetufuddeyo kwecho tewali watachimanyecho echo gwenebo ganti kati kutano zo nyine ezokumacha njala David Lutalo senga tukukuba muziki mpaka mukere oyagala David Lutalo yi omukadde oyagala mupya oyagala musunsula oyagala yeye nawali ate wamwe wamweye wali kati okutegeza lwaki twalese tiketi zino mangu mti tetwagala mufune buzibu twagala tiketi zino muzigule namwe mangu musobole okwanguyizibwa ate era ngenda kugamba ekyenja uli kitabangawo basaze okukola byanjawulo mu butale eri abantu baffe aba bulijjo banze n'abalala tugenda kubanga tiketi eya general tetuyina muza ordinary simanyi ogwo bayita ordinary eya general ey'emitwalo ebiri nkulayirira nti lero ugenda okuggwako nga nzituusizzayo mu butale nabo banguyizibwe era bw'ogisanga nga bagamba mu katale k'owiina okukizindalo ng'owulira nti tiketi weeri manya ti kituufu ekola ki weeri tugenda ziteekayo nazo abantu baffe banguwe engatto muzikube mangu eddagala yessebo nja kuba nkyogerako ngenda kuba nkyogerako era ojja kusanga wakapande nakabagambye dda akubuukalaba omanya nti wawo tiketi weziri ziri genuine bananga batali wano njagala kwebaza kuba sponsor yes. Wano nja kusooka kwogerako Bukedde neyanziza nnyo buli mulundi gwe tujja ne mutuwagira ate ne mutuwa ekisinga ukansubira mugenda nakyongeramu gye tulaga tubeebaza nnyo bannange tubeebaliza ddala ba Bukedde mwenna sijja kusobola kumenya mannya naye tubeebaza ba Bukedde nebaza abalala sijja kwogera mannya gammwe ndoza bwe mukikola mawulire oba kikirizibwa bogera
Chikirizibwa. Gamba na maulide. Banama aba na maulide bo badenga. Lokuba tulikubuke ewanu. Mbali mwino obujjo bate mwina. Obaga banna maulide banna babalana. Bwe mbate mwina obujja nga bo kitugambye Sanyuka TV. Sibendi ko. Chikamba chika bwe cho kuimba Lutalo. Tetuna chitugamba oli muimbi wa dala era abira ku shoze akola performance enungi nyonyo atanafuna mukisagwe guno mukisagoina abira ku mikutu jafe mwatu akubanga otutegera nti eno waliwo anyigirizi wa kasente nganafe tuzigumula tumugula kezimu ngatugabira ko ku bantu bafe ashitegeza genda ku social media bonova ayo tujja kuita keyo tugabe ku tiketi bera ku programs za fezo nezo kuchikezo kudigida akaisanyo oluimbaro agenda ku kasala wecha agenda full dose tusobola yitayo tetujja kulabula wabula gwe kubera ko bubezi ojja tulabirawo natugamba katugabe ticket atunguze ticket gundi ali watu mwe ticket ngatusubira ntino chigenda kuba big nyo Lutalo atumanye tojja kuchiyo tukuiwanse eno atera we bigwa afe tuchijanja wazanga tugamba baya atafunye mukisa omubere ku mikutu jafe bukedde wano tadeyo ko bukedde to tadeyo ko atukulaga highlight sezo atosanga mulunje omulala nawe osobola ofuna chance yemo to be living at your gala chipa. Amen. Tukwagaliza show enungi. Amen. Esebo.